de mugwanga Uganda ate agatandise okufuluma economy kitegeeza kinaye katono nyo Harold Kaija ndoza simanyi bawo kuyoze mwatuwadde vice president wa Central Region mupya ne mutuwa vice president wa Eastern mupya oluvannyuma lwa owekitiibwa Joyce Nabota Sebugwawo okukkiriza ekifo mu gavumenti eri mu buyinza owekitiibwa Lord Mayor wa Kampala Erias Lukwago yasobola okupanga mumulayiza mu kifo ekyo nalabye nga president w'ekibiina owekitiibwa Patrick Oboya Muriat ng'agamba nti mwali mulowooza nti FDC eweddewo oba egenda kuggwawo kati mulaba ekyo lwaki mukikkaatiriza buli kaseera ekyo aladda anti bwe muti abantu amu bwati bakitwala natambuza propaganda ebalooza lungalooza laga nti bwembanga bakyasobola okumpitako kyo kitegeeza bwe tuli singa tulina kye tuyinza kugattako singa tetuli wano so jenega nti ate nekyakyenjaga kisonyiwa ffe tetuyina deputy president wa Buganda wa Eastern tubeerawo beezi nga tujja omuntu mu region okufuuka deputy president tubeera ne deputy president bana naye kye twayagala nti tumanya akalulu kabeera tight oyinza okwesanga nga waliwo abantu abalekeddwa ebweru gandi tubeerenga ne deputy president naye nga tumujje wano tubeera na president nga tumujje wali naye nga babeera ba deputy president aba FDC mu ggwanga lyonna kyova olabira n'okulondebwa tebalondebwa regions gye bava balondebwa ffenna naye nga bwe mumulonze nga mwagala Tutsi ziva mu Central mu Buganda ziva mu Western ziva mu Northern naye nga abeera deputy president owa FDC era nga ojja musanga eguudo oteebuza mwena akolayo ki ojja musanga SB kiba tuleese omuntu nga tukitwagala tu showcase abakulembeze okulaba nti eggwanga lyonna buli mu kifaananyi kyaffe ekyFDC nga buli omu yeerabamu ekigambo kyemwogera ekyo ekya mwali mulowooza nti FDC egenda kuggwawo kibanga ekiri mu mutima oba ogutali oba mukyalinamu akakuku kuva wali mu kaseera kakalulu era obadde obisaana ne mawulire nga bwe mukitwala tuba twagala okubategeeza nti wetuli mukyaliwo yes teri ajja kufuuyira mulere okujjako nga ggwe gulina okulaga nti wendi bw'osirika n'osirika teri ajja kukuwa bulenge wano wajja n'osaba omulimu singa addeekewo ne weebikanoka n'ettaano ojjako teri ali kuzi ovanga nti munnange pasita ensonga zino ozisobola ndagaako omusampule nga tuwuli nenkeera obeera nga omusambula gwo okusigalawo kubanga era okusigala wano olina kusigala ng'obeera osampulinga okulaga you at the top of the game era abamala ogukwale nobeera bwojja wano ng'oluusi nototukwate wakamera gano nti omusajja wuno agudde yeebase era bakugjawo bujja obbi wange wakamera nga tugiranga otudde waawo titodda ate bwakola obulungi amuga naye omanyi kamera zeeterengayo ng'ate eno bweyigira nga gante amufune ka remote control amanyi kati n'ensi yakyuka ng'asobola okuzikyusa nga bazeeka so that is how it can be ekibiina kya FDC kyongeddemu kati embavu mweziri ku mulundi guno ola era bw'oyogera mbu kati embavu dino zitabaddemu teri lunaku lutwakirako ekibiina kyaffe ekyFDC kubanga ekisooka kyetwenyumirizaamu mu luzungu nga we have the best yes kitwagamba ekibiina kyaffe abantu balina kutumanya ng'abantu abalina kyebalina mutwe gwabwe ekyokubiri abantu abagala eggwanga lyabwe ekyokusatu kyeyinza okuyita pedigree abantu nti abategeereke nti balina class ne consistency ntiwaga nti nti kino kyendi mumanyi waliwo omuntu okubeera mu biseera okyukakyuka apulesa mutegeera olina okubeerako nga nti oli bwe yakusanze ejjo nenkyakusangawo edda abattanga empologoma walinanga nga bw'ogikuba omuggo n'edduka singa ekusanga ng'ozze emabega ekigere eki kimu ng'ekulyawo naye buli okusanga nti omusajja mumalirivu so that is what we must work kyetulina okukola tulabe okola nti kyetuwadde bannayuganda nti mwenyumiririza mu kirasi yes tuli consistent ani musiru mu kibiina kyaffe tewali agandi waliwo ebibiina ebirala mulimu
Alfe tunonya cream. Kati abaana balondawo ebisigaddewo. Kale tuli ku program omunyo ku makya Kaija alina ffe mu studios enkyalero. Mwampi Kaija togere ku mbeera eriwo kati mu ggwanga Uganda ekirungi nti olina background eya ebyenfuna togere ku makampuni agatandise neero okwabulira economy yaffe. Byavadde mabega mpolampola eyo ne tulabanga kampuni zizingako Shell ndowooza yali amaka guli. Tugenza okulaba nga ku mulundi guno ate eringa mass exodus tugenza okulaba Africell egambye nti efuluma tulaba Game Stores muli ne Shoprite nabo bali mu lugendo makampuni gazingako gagenda kabonero ki ako eri eggwanga Uganda kakati waliwo okutunuulira ng'olaba omugenyi omukulu ng'agenze n'engeri abalala abagenze kizze kiwandiikibwa mu byenfuna mu Uganda yensi munsi yonna esinga okutandika ezo ga businesses enyingi ate yeyina record number businesses zayo zitamala mwaka kiriwa ne Uganda kiriwano ezisinga obungi nga teziraba ku birthday yazo abantu ako TV bakimanyi ndi watandika kino nekikulemerera mu myezi 3 n'oggalawo genda ku maduuka oli apangisa n'asasula emyezi 4 egisooka olugimalayo naggalawo naye nga teri atwala budde kulowooza ku nsonga ezo era ojja kusula nyingi zibukyumi twalina Celtel yatunda waliwo ayinza okutunda kampuni ye ngebadde ekola magoba n'aguza Zaini namuga wayi kukwatamu bagolooza wano watambula kwatamu kakati tulina Airtel eba eri awo wali naga bannange bikoze eki biganye entambudde oba wadde oli awo Africell Orange negaba ne muza Africell nja kusobola waliwo zi company zi Caltex zali zitunda mafuta ziwupeti zajipu oli ayinza okuloza mu nsite zikyaliyo gyeziri naye nga abo banene nnyo kampuni ezo ennene tejja ng'erowooza kubeerawo myaka 5 buli we zigenda eba egenze butavaawo nga bola amafuta bwe gaatuuka nga bagayita Shell golooza eba eyagala ekyo kyetunze kitambule bulijjo tugamba nti bw'omubeera n'eggwanga nga teri kugoberera mateeka rules ezitegerekeka kati olwaleero ofuna otya tax holiday teri amayibwa efunibwa no bobaira ngo applyinga mupandikwa nga ozinga investor gendo wabuuze twogera babikugamba muteeka mwebiri teri agifuna nga tasasudde wano bwogenda n'okuyingira obuyingiza wano okutambuza empapula zo oluguudo lw'ekatosi investor eyalukolako okumutwala obutwazi okulaba mu M7 yasasula minisita ng'alina kakampuni ak'ekimpatiira ng'amuggyeko $3 eza $, ze biliyoni nga 5 otegeeza kyawukanye no ati ndi mu kugamba environment nti bw'oba nti akati ezo abasajja bendetedde emirimu bagambye nsooke mbaweeyo kano waliwo omusajja omuzungu omwana we yajja mu Uganda yajja okulaba boyfriend mu Uganda ekamuli omwana n'afa bw'afa omusajja n'ayagala okuzimba essomero ekamuli okujjukirako omwana we naye buli watuuka nga baagala tasobola sizimba ssomero lyange nzimba kijjukiza mu kifunemu abaali badde bang'aka tukuyambeko wano n'emmoloka z'oba otambuliramu oleme kutambuza zizo kubanga kyogenda okutuwa kyabwerere nga buli gwatwagaba boss leeta sente waali ogenda ku Uganda Investment Authority
bulikyo bo uli abagandi baba wadde ettaka lya bwerere teri kuba ttaka lya bwerere ettaka eryo balina kubawa ssente wone bagamba nti bwerere tax holiday muteeka ettaka eryo lya bwerere kwa investors anti kati ndi mukubuulira environment bali gyebakolera yes kyagente do we play by the rules mu industrial park yes kwaga playing by the rules do we follow the rules kubanga business nga mwagala zitambule butugamba etteka ligamba bwiti bwekiba kiri nga bwekiwandiikiddwa walabako ebbaluwa nga NRM ewandiikira bakwagalana abagaga mu contributing waliwo ayinza butacontributinga okwo tekubanga kusaba kuba kulagira genda ogenda mu districts mwai Museveni nga nagenda kukyalayo buli musuubuzi RDC amutuukako okuleeta contribution okugisa kuki ekyo sikirina kubukaka ate akati gwe muli mu lwali lwakuba era ndi gwanga muligenda okufa byenkugamba gwe tobimanyi kugamba byenkolaki nedda biki president babanga agenda okukyala nti bayita akati eyo ebbaluwa gye walabako bategeka kuzimba NRM akati gwomanyi kimu bwe tulidde wano wiiki ejja gwoza sikya kunsiba lwaki mbyogera nange nti okunsiba okwogera kale bule mwana Museveni nga ali ku TV yagamba abaana batunda si bwe yagamba goloza bamutunda kukolaki bamutunda mbu olina amugwana amutwale egolooza asasula aba ayagala kumulabako ku baserefi woona omuntu omu yagenda ng'alina ekitogenda kulaba mwami Museveni nasasula biliyoni olina mwangu ojja kulinza pa biliyoni kuteke mulukaya nkutuuseewo kakati sente ezo oli abasula kapito ye kakati obatuuka ne bakuggalira bwe kituuka mu ggwanga nga buli omu buli bizinesi okutambula olina okulaba omukulembeze w'eggwanga ye banfu ekyo njategeregene ye banfu ng'olina okulaba minisita omusajja omuyagala n'agamba nti bwe bakuwa contract okugikuwa osasula sente percentage mpako 30% bwekiti kakati bw'otuuka kani nga bana bakola enguudo okuwa certificate uga nti eno feezi ogimaze bakusasuleko sente z'okugira certificate ogikuwa sente ogende wa accountant akuwe sente olunaku lumu ono omugenzi mukalazi yalinga akola enguudo oli amusaba mu banka naga mukalazi otukoledde enguudo mbi namugamba lwali lwakubeera lwa gundi futi 3 futi yasooka minisita nagiri yaddako nanyonyoe gwagirya kakati nange nyina okufunako nagamba naawe kemulabyeko oluguudo tuwangadde buli ensi yonna y'abantu gye balaga kakati ekirala nga bodda mu serious economics olese omuntu omugambye mboina katananyo mwami Kaije nga tonagenda mu serious economics oyogedde kucha abamu ba investors okujja ne babeera nga balina okusooka okusinkana head of state yes well tukimanye nti enguzi weeri mu kuwa contracts ezimu era kibaddewo ebbanga lyonna naye tolowooza bwana Kaije nti waliwo ekyetaagisa ku investment enene nnyo nti head of state ateekwa kubanga wakiri alina si nkuwa ekyokulabirako owekitiibwa president wa South Africa Cyril Ramaphosa bwe yali ategeka okujja wano okubaako investment zatandika wano mu Uganda era yasinkana president Museveni ne beegeyamu then waliwo investment endala enene ng'eza nuclear ojjukira ezo nga bwe tutegeka okukola kuzimba nuclear ez'okuzimba refinery ey'amafuta gaffe wano tolowooza nti olumu head of state ateekwa kwetaba mu nteeseganya ez'ebi high level agati mukugamba no asoba sinkana naye waliwo kye bayita policy framework enkola buli omu ng'enkola agimanyi tukkiriziganyiza waliwo amulaba nga tasasudde era bw'ogaana kyemanyi nti waliwo batasasulira ndi mukugamba okuggyako nga ye yamwefunidde obanga eriyo president mulala
nga bwade lwa Ruto bazwe wadakola kibwadajja ne bwoba oli kapere oyina gyofubutuse sebo you must pay kyekyo lwaki nti omujapani yatuwa offer okuzimba specialized hospital ku milioni 6 eza dola ne contract eyerwa ne bajiwa eyagamba 3.7 finance oyo owe 3.7 golozo hoteli akirambo eri kipu kakati ne bamala ne bamuwa ettaka ne bamwana ekyo bayitaga loan guarantee. Loan guarantee kitegeeza nti ono singa alemererwa okusasula ffe tusasula mufunzeho muwadde sente nekyayita mu parliament ekyo Anita Apollo, yes, Apollo. Njagala oyogerenga mu Uganda. Gwotama ekyali mu parliament. Naliyera nakira. Kakati olugamba kyayita mu parliament. Kyayita mu kitya. Era ebyo ne muganti gwolabanga la pipeline. Ne gwo buuza agiseemu mu bibadde bitya. Ajja kugamba bulo era kyovula bulwaleero. Bobuuze lwaleero bo. Tebayita abuyitabe. Era terinaba kubanga waliwo abaali baagalawo akasente nga kayitirivu baagenda ne bawagundi agakaani ly'ettaka ly'egundi libagenze likyusa we baliwa lyenakawa balimuwadde ne tubuuza nti waliwo badokita bano gagundi Profesa Kanyereza abakafa bano abagundi bannayuganda bosobola nti mwegatte nammwe tubawe ettaka ne looni tugibafunye kubanga akali ng'olina investor kati waliwo investors ne sente ze kati olese gwavuganya naye talina wadde ekikume kye. That is a serious matter. Kakati bwodda biri byegambye bw'otunula emisolo gy'awano kyovula nti bainvesta abasinga takisoyide bweggwako nga badduka kubanga omusolo gwaffe ogwawano guli waggulu kati gwojja otunuulire babeera batufeze obanga ati atuuka kubanga bakuwa takisolide osobole break even okutandika osobola nti osobola okufuna ka breathing space naye akali agenda okuggwa ogenda okubala omusolo ng'ogenda kubanga bw'okolera so omusolo guli wa ndowooza tukanyiza bwanakaje nti gundi investments ezimu nga oil pipeline ng'ebirala ebyo omukulembeze w'eggwanga asobola yes it is okay naye obadde owulya process bwazikola ki nga yasalawo procurement processes naye nga amateeka agamba kirala wano kiri emirundi egisinga nga number 1 si yafuna contract bida okutandika ku gundi na AES ku YouTube gundi kuliko nali nnyonnyola abantu lwaki amasanze ga bay abaso genda crowd kaije official kweri ngangula nti bwoba okize owokusatu wafune twekitegeeza bali tebalina ke bawaddeyo best evaluated yes egundi damu y'ebujagaali twagimalira kukundi ku billion dollar president yakiriza nti eyo kakati not even that goli mukumuwolereza which is okay naye afuna yamuwolereza $1 billion naye nga damu eyenkanankana yennyini India bagikolera ku milioni 2.5 kyo kitegeeza ani yatwala 75% olusavu mu 5 luno oluguudo lwagundi era lulinako rekodi ne mawulire oli bwakugolinga naluwandikako Entebbe Expressway nga bw'olupima lwaleeninya nga lwa bbeeyi okusinga olw'e Kenya olwa leeni 8 so nti kakati gwambye omusolo ne gufuuka muzibu oyo nadduka kakati tunulya poverty kubanga oli bw'omuleeta omugamba mbu olina maketi y'abantu milioni 40 kayija we tujja okutandikirawo kuba tugenda kuwumulamu katono bwe tukomawo wetutandikira wenyini ensonga eziviiriddeko abantu bano oba makampuni gano amanene okudduka okuva mu ggwanga Uganda zandibanga ziwerako kayija obadde omaze okutulaga nti obaolyawo environment omuli emisolo ne obuli bw'enguzi byandibanga bimu baviiriddeko si byaliba goli mu kigambo kye bayita if nakugambye toyinza kubanga naawe olaba kikutteyo
muno gamba ogenda zetusima polo ndine Mr. Harold Kaija ye amyuka ssabawandiisi w'ekibiina ebyobufuzi ekya Forum for Democratic Change FDC twogera ku biriwo kati ng'amakampuni agawerako mu ggwanga Uganda gazingamu ebyago gaddayo ewaabwe twogera ku makampuni nga Shell Uganda yazingako mwaka ndoozi oguwedde ku mulundi guno tulabye Africell tulaba Game Stores Rugogo tulaba ne Shoprite nabo bategeka kwagulira economy eno ya Uganda. Ensonga zandibanga nyingi ne Harold Kaija abadde amaze okukona ku nsonga ya environment, actually tax environment, n'ensonga y'obuli bw'enguzi okusinkana oba okuyisaamu investment yo ng'omala obalyawo okubaako kickbacks zowanti bibimu ebiremesezza abantu bano oba companies zino okuwangaala. Harold Kaija tuddayo katono okutunuulira kyogeddeko ekya tax ne corruption. Kati mbadde nkuza katono nnyo Kaija. Amakampuni okuzingako oba okugalawo business olumu tebeera environment olumu ebeera achievement ng'olumu tegamanyi oba tegategedde tegakoze kumenyereza kumala ng'olusi kiri ku saidi yaabwe ate ekirala kyengamba nti bulijjo tekiri nomo omuntu okulanga business etambudde n'osalawo n'ovaawo n'ogenda then ekyokubiri ekisembayo bwana Kaija ekyokulabirako ngeno Game Stores iva mu Massmart ya South Africa ate ezinzeeko si mu Uganda wokka egaddeyo ne mu Nigeria mu Ghana mu Kenya n'awalala wonna ne Tanzania gyebadde mu Eastern Central Africa Eastern West Africa zonna ezinzeeko gundi zaayo 14. Tolowooza nti kino si kya Uganda yokka nga bw'oyogera bwe kibeera nga kya buli bwanguzi ne tax environment okakasa nti lazima kyekimu ne mawanga gano kisobola okuba kyekimu kuba ne Nigeria enguzi emanyiddwa nga yakabiri empitirivu. Ekyokubiri oyinza okwesanga ono enamujinga ali mu kutta abalala nga mbadde muteekayo eno ssente okye nti oyinza otandikawo bizinensi eyokubiri oba eyokusatu netta zino zonna kino obuzabasubuza tukuwulira. Waliwo omuvuka yakola outlets yalina akafo kali kasenywa kamu mu Kampala wano kali kunoza ku nakali nakasalwa gweyo kati bwe kakyamuka nagulawo akalala entebe nagulawo akalala samwe nobwera gundi buna agino kakanange neri ku ttaka mama obubuzi yes akati ande ndenda mukala ageno okulamu nti eri tekyalinga wano kainoza yeti tiyamanya nti bali abagundi wano ubanyumirwa kana agenda okwesa condition zeri neza kumukanzigu kanabera nga ajjano sente azongereri ajjano sente azongereri kakati mugezawo kwagala okussa atani ko kugalawo buli ngarowooza wanajja kusigala effect nebanga eri deep wonna nagalawo kakati tuwogera ku multinational companies si bu business Kaija Polo multinational zina be expert nga teri kibakola nga teri batudde kusalawo nenga ekichenuka nti ekyo osobola okutuga nga eya Uganda yetta indala nga wasanga waliwo credit crunch mu America ne wesanga akala negagalawo kati badde gamba obwavu obuli mu Uganda companies bwe zijja ziba tezizza kugawa buyambi era ffe amalowooza nti n'okutunuulira ennyo foreign direct investment companies ziva ebweru mbuze ziba zisula ebyenfuna byo eyo nayo gospel nfu kubanga ekizireeta wano tebajja wano nti bukulaakulane ekibaleeta wano kukimawo ssente bajja kukola magoba jo nagenze mu banki yange nga njagala kusitula ATM card yange omwendo okusituka nga waliwo muganda fa kusako sena ina project jagala okuba nga akola kati nga zimperezenga nga nzijjawo nzibayo bakola bakola project ye nga sijja kujenga busente butono kanji situle nibanga nti kakati ezo figure gyogambye Nairobi esalawo
kuba kampani yawa ye Kenya kakati mwochira nti kyanga kakati kimu kikwetagisamu ennaku 3 naye singa ya Uganda decision yali badde kolebwa lokali kati ekyo nakyo nekibanga mu kiba affected kubanga bali balina okugira security yaabwe nga teyina ku dependinga wano kati wano bajja bafune bajja no bateeka wano sente zaabwe bazijewo bajja amagwa bagatwala eka bagwe ba shareholders tebasiika tebakola ki tebayamba tebasomesa abaana ne mubanga temwina kimufunye kati badde gabe ekyo bwavu bwe babeera basika ba investor bano babasikira ku mwendo gw'abantu gwe tulina milioni 45 kunaga milioni 45 ziraba oba okola ngato ezingato pea milioni 45 nefe mu byenfuna waliwo kye tuyita effective demand nti omuntu ayagala ekintu ng'alina n'obusobozi obukigula negomba Benz gyensinga okugala cross country niwe wava muno tayinza kundowoozaako kubanga siina busobozi bugigula kakati mwe ba Apple abakisobola kasoga mujagala Benz n'otuuka wali ku showroom ye n'oyogera naye kati gwomu gwe katale kibayita akatale beba abantu abalina waliwo gundi emu taskis luza nayo yaggalawo yagala ngiraba abantu bayitibwa wali ebwayisi negigulawo mu wiiki bagenda ng'enkoko evunze buli kimu evunze nitayiga mulosi ng'ekika ky'abantu abali awo si be bayingira mu taskis kati ffe tulina abantu miliyoni 4 kamba kuweka ebibogerako kwawe miliyoni 4 abantu ebitundu 67 ku buli 100 miliyoni nga 3 bazenko bagundi babada substance bajuwa kali kakula kalya abantu kwabo okusinza ku Bank of Uganda 40% ze miliyoni nga 2 actually 2 mubamala omwezi metwa kutewadde ku siringi tebaye tabiye mu money economy tasirabyeko wona goyinza okubula olwalenge ekyebiri arudo kye tacha nomuga ekyebiri kifanana kitya ekyetano kifanana kitya ngatasobola kukiraba ne bagamba abantu miliyoni 10 bamala olunaku nga tebalina kyakulya kati ezo gundi byezirimu so nti nosanga abantu kakati nosanga balina emirimu kati olwayo benja okusokerako nti abasomesa ba nasale bagendayo ne bagula baggalawo abayimbi bagendayo ne basaalisa kakati nosanga n'abala bakola omusaala nagwo tegukola kimu tegulabika kati foreign investors enjawulo gye balina kubaffe abaliroko tibo tebasobola kwekalakaasa national ekagwosobola okwekalakaasa baa gwanga libyo foreign investor kasabikaawa nayegakona ngawulira ati teri kitambula yazawo buzinzi ng'akola ki ng'agenda kati kyolanga bakasita kibayambye gavumenti okugitegeeza nti omusolo gwa kilo mubi bo beekalakaasizza kati singa babadde bava bweru nga gwe obitaddemu kilo nga bakigatta kati bakugamba geemu yabadde egambye mwegenda kugalawo myezi 6 onakulagirade enzigali kale nga kiyinza okuba ega myezi 6 niyo manyi kyetufiirwamu obwa obudde kakati bomugezaako okukendeeza damage ne baggalawo kakati abo betwogerako abebweru kajja tetuna ku addressinga ekyokuba nti tebagaddeewo business wano mu Uganda wokka mpira ku kya region yo kakati bwemunda atandika ekizibu tekiba kinene nnyo okusinga yes anti nakuwadde ekyokulabirako ekyoli omuvubuka waffe eyayina ka hangout oba waita 60 years kila erinnya lyako kwavudde bweru nga akozesa sente z'empitirivu nga outlet zino endala ze zitta zino bw'obanga buli kyokola olina okugulirira kakati olwaleero okimanyi nti kampani zino ezisinga zikozesa Facebook okufuna ebintu byazo
temwagigala asirisi akuluyogera gamba twagigala anti bwe ya Uganda akali atawo olwo yeeganye Facebook mwagigala bali kubakoleranga waliwo ebintu ng'okalaba nga ne preview naye nga kanene yo nate njigana omulabuuza ati munne siriiko Facebook nanga nawe kimanyi nti abantu bangi ngenda okukebera nti yes ogenda okukakana n'abantu baweza message muntu ng'olaba taddangamu kuddamu okumala ebbanga eddene kakati that is a loss kuba bakola survey ki ekisinza okutunda ebintu byaffe nagantu babiraba ku social media ne bajja ne bagula kakati oli agenda okulaba eyayinanga likes omutwalo nga 0 agamba ono obuzibu bulabika bwana Harold Kaija nayogeddemu n'omukugu Professor Muhumuza Makerere ku nsonga eno yennyini n'agamba nti okugalawo kwa kampuni zino kyabadde inevitable ne gavumenti yabadde terina obaoliawo kyakukola mu ntegeka eno nti bajja nga batunulidde middle class nga mu Uganda middle class kizibu tegerekeka exactly kyogedde ekyobwavu nti middle class mu Uganda anti babalimba market babalimba oba bwe balemererwa okukola market research bano babeera batunda lemeteeyo ne statistics zaabwe nesinga nfu nabano olubagambye fote kukwatibwa ki nsonyi abantu bangi bamala omwezi nga talabangaki yes n'abagirimu nkugambye waliwo abantu tomanyi abantu bamaye mukwano gwo naga tumaze emyezi ena tebasasula it is there nti market gye batugamba gye batunda ebweru gye basikirako bainvesta nfu nejjoyita buli gwolaba ayambadde tayitali bulungi ogenda n'osanga abaana bakola mu banka nakubulira kati bw'abanga omusomesa tasaagenda mugano maduuka kuba mu nsi yonna gyota middle class omusomesa tewakubanga mali kati ku base aba primary bamaze ebbanga ddene tebakola abantu abali mu entertainment basinga bebalina ne hobby gye bayita shopping kati balimu nage kati fe internet wano ya bbeeyi amafuta ga bbeeyi enguudo zaffe embi waliwo the shackled gundi continent oli yawaka estadde ng'akulaga Coca-Cola ng'eri e Cameroon ng'erina oluguudo lwa kilomita 13 naye nga bavugirawo nnaku 3 bikumya because of the road olwaleero ne mu Kampala okawokanga ovugya mu Kampala wokka emmotoka yeekutuka so kati ganti the cost of doing business nage waliwo abedda bali mu gavumenti omwo nga bwojjano apo nogambo yakujana aga nti ganatadde mwadde 10 eki naga njagala 30%. Ojjukira PMK bwe yali Mwai Museveni yagala namukyala nga bagula African namuga tukufunie sente nazigana kwai kuba azimanya mbulusi baba tebakuwadde gwani mutuletimu yamwe y'abagundi ya business news egende gena muti musanga buzibuki kati abo twogedde kugambe kubali abagenya abakulu ku mukolo ne can speak to the local businessman waliwo omusajja ali ajja wano Uganda ngazze kuleeta muna Uganda ali akoledde India ngazze okuleeta business y'okukola ebikajjo kuleeta factory ebiseera ebyo I think in 2000 about 2003 sorry ya sukari yali azine milioni zezaali zibazalinga $2 ne bamuga tusobola kukola mu kirala naga maze emyaka 3 kino kyenkola kyentegeera omanyi baatuuka ne ku level ekwata $1 million endala ezenkanankana n'ezize ainvestinge mu kirala yakwata sente ezo naga Uganda leka nzibu yagenda mu America omocha kati nga waliwo abasasula onalebe kuyingira competition yebatya monopoly no but it's a monopoly in the modern sense monopoly ogifuna olwokuba kostizo ziri wansi ngabala bibalimye kukola obanga oli mulungi nnyo naye obanga oli mukufuna monopoly nga ogula abo abayina okujja okuvuganya naawe eventually ekikutuulamu
kubanga lojja okutuuka nga ebbeeyi gy'otaddewo ffe abaguzi tugisobola era kyosanga mu byalo sima oba gosembadde ogenda mbere naye ffe tubitambula nnyo n'osanga obatunda sukaali gali mu kaveera nga bakasibe bwekati ate bamakadinanyumya kwetujja kutumyanga ebyenfuna naawe kakati nosanga ekituusa bwe kityo kati baabagula ka mwana oba ka mulwadde kakati baba bakola sade ekyo tebakitunuulira nti mulemesibwa nsinga bwala ogunenganda omusajja n'omusajja mwe ogenda nosanga abantu nga bali mu kukaaba oli yakwata bano abasajja bali mu bizinesi ebikajjo olwo etteeka lyali mu palamenti amukwasa biliyoni cash n'akitwala mu palamenti n'agikwasa omuntu mbwe eryo etteeka lireme kuyita erya zoning naye ezo sente oziraba ezo tebaziwayo nti bazifiirwe era bamala ne baziteeka ku bbeeyi ya sukaali kyova olaba lwaki nga tumaze emyaka gyonna nga tukola sukaali mu Uganda baga sukaali ave Brazil n'ajja wano ng'alinnye n'ennyonyi asigala nga wabbeeyi kajja olwakadde makampuni gano gamaze okufuluma era n'amalala waliwo gafuluma naye environment yaffe mulimu abasobodde okubeera resilient ne basigala nga mwe bali ne batambuza mpolampola kati tulowooze nti void oba gap eno abalala nga bakakoshoppers n'abalala basobola nnyo okipayinga kuba olwedde tukitegedde nti abantu abagula mu zisemaduuka zino oba olwo tetubalina oba batono nnyo tusobola okukipayinga space eyo mpolampola kyebadde kugamba era kyembadde nkuddira kuba capital shoppers is a local investor omusajja omu juzi naye njogera naye twetunyo tugaluni minister namugamba njagala ombuulire omuntu ayinza okusasula emisolo gya Uganda nga bwe giri asiganga operating emisolo gyo mizibu ng'ayogera mu busuubuzi nayimidde wano ki minister nga nze third party minister yasirika ng'alabika naye alina byasuubula ng'akitaba tosobola kakati ziri kampani ziri zirina ekyebayita transparency nade ku BBC gyo nga mpulira BAT nga bagigamba erina gyawe nagamba no bajje bakebera ebintu byaffe byonna yes kakati bw'osalawo okusasula emisolo gyawa n'osasula amasanyalaze n'osasula amazzi n'osasula essimu osanga tokisobola kati abaloko investor bannaffe bano bola abasuubuzi wano embeera gwe beekugambye bo olw'okuba baganda bo baddeeka nga tomanyi gwe muganda we gw'omanya gundi ekyo kyagaanyi waliwo abalabage kagende enneme kati oyo yaggaddewo gwamumanyi muganda we yagenze kulima teyagenze kulima bwe yali ng'ateekateeka okulima gye yayagala okubeera yagenze kulima kubanga embeera yakaali olaga nti katukolera babizimbe olaga tukolera URA kyovola loko businessman era ng'amanyaga tebeekalakasa nti balugezigezi teri alekedde ku makyala agamba galewo edduuka li onemande buli omu ayagala wabeere waggule abantu bayinge bagendako ejjinja I think it was about 2012 or 20 twali mu kalulu ka by election ng'osanga switi yonna yonna nzikale nga kisemande aga nti tewakola noga switi yonna tewakola nenda nene tewakola naye tewakola genda otuna ebizimbe bya Uganda bw'otuna wano wansi ebbiri waggulu yonna tewakola kandi tusigaze eddakiika ntono nnyo Kaija, what do you foresee bwenga byogera nga economist abalala nga MTN abalala nga Airtel bonga no what was abo kibali mu kukola bali mu kukola kitita mu economics izingo likopole kwa musigala babiri basi mu market musona okutula wansi nga muwaye tuleme kwekuba ne musala webbeyi mukiyita mutya olikopole market structures omuli gundi nga banene nnyo nenga mulimu batono kati tebagiyita monopole goroze nenga noba ina akamonopole kagwe babiri kuba kyovola bale nga bagenzi bagula buno obulala bonna basigale nga batono so they can survive for some time not always banga era bwe zituuka nti omuntu option
waliwo gundi mobile money yatuuka nga sente z'okujjayo ng'atambudde azitwala kusinga oba akirako era kati nabo bagenda okulaba bawalo bagenda otya omusolo bagenda okulaba kwafa abasiba babigoberera ng'abantu abagikozesa bakendedde kubanga luli oli bw'aba ayagala okukoleza sente electronically alina okubala nti bwoba ozijjako omutwalo nti anida olinnya boda 1,000 okusanga apple okusoti n'amadda 1,000 nugakakwata kasente nkamutwala oli byatunuulira so nti overtime singa omanye ekizibu olweyagera n'agamba nti mu africa abalina ebirowoozo tebalina buyinza abalina obuyinza tebalina birowoozo bo balowooza nti bwojja nolowooza nti abantu obanyuunyuuta wana akasente akuwa ne at the end of the day economy yabika juzi ogenda okebera URA yadde kulaga elemedde okukuŋŋaanya trillions bbiri akusima obudde balungi what do you foresee mu maaso awo okusinziira ku no you see what ekyenyinza okugamba ekintu kino tekizze kati kimaze ekiseera ekisukka decade gy'emyaka 10 ffe nga bagobera ebyenfuna nga tujja okubeera nga bwali mu lwokutwaka bino bitwali twogerako nga 2011 nga twetula economy egenda ekka kati egenda kutuuka okuba ng'efuuse oba bayita amafuta mingi ng'efuuse ya black market ekyo kigenda kuddawo ng'oba okiresa irigali ng'ekyo tekiri mu URA era olina kitunda irigali kati nga n'omulala akola bwotyo nga n'omulala akola bwatyo guno omusolo bannaffe gubasaba na zino policy zetugenze tulaba zebakozesa tezisobola kuyamba byanfuna njagala okwebaza abatuwuliriza ffe tujja kufuna ng'obudde ebintu bye tubeereke tubibannyonnyole tulwana okulaba nti eggwanga lyaffe lwakuba twafunye obuzibu titulina abantu abatambuza eggwanga lyaffe nga wane Uganda balabanga nga ku mulimu ng'amaka gaabwe abaana baabwe ne bye bakola babikolera bweru w'eggwanga njagala okubaagaliza wiiki ennungi tusinkane ku Lwokusatu wiiki ejja Katonda nga emubeezi waffe